weewaawo bigambo bya Ssaabasumba kyemmanyi obifunye bulungi, naddala akubiriza abakyala okwewalira ddala ebikolwa ebyokuwakulamu embuto abaana ne mubasuula mu kasasiro. Kati ate kankuzeeyo ku mboozi eya mulabirizi Wilberforce Kityo Luwalira ng'akalaatira bannayuganda okwewalira ddala nno embeera yonna eyinza okutuzza mu muggalo nga tugayaliridde ebyateereddwawo okwewala ekirwadde kino eky'Ebola. Olunaku lwaggulo Pulezidenti Yoweri Museveni we yabadde ayogerako eri eggwanga yalangiridde omuggalo gwa nnaku 21 ku disitulikiti ezaazuulibwamu obulwadde bwa Ebola okuli eye Mubende ne Kasanda, ng'eno abantu baagaaniddwa okutambula okusukka ensalo za disitulikiti ezo, amakanisa ne gaggalwa nga n'emmotoka zonna okuli eza buyonjo ne takisi tezikkirizibwa kutambula mu kiseera kino olw'okutangira okusaasaana kwa Ebola. Movement from Kasanda to Mubende and vice versa is prohibited. Mu mbeera eno, mu kusinza omutonzi ku kkanisa ya St. Stephen's e Luzira ku mukolo omulabizi w'ennamirembe Wilberforce Kityo Luwalira kwateereddeko abaana abasoba 12,000 emikono ajjukiza bannayuganda mu disitulikiti ezitasiddwa ku muggalo okufuba okugondera amateeka agasibwawo abasawo okutangira okusaasaana kwa Ebola. Embeera ate etandise okutuzzaayo nga bwe gwali ku COVID, naye Katonda yeebazibwa okututuusa kaakano, era ekikubirizibwa nti bannange twegendereze kwebyo ebituweereddwa nga biyinza okutulabula era n'okututaasa mu kirwadde ekyo. Asabidde abayizi ba siniya eyookuna abagenda okutandika ebigezo byabwe olunaku olw'enkya, n'asaba abazadde okukuliza abaana mu ddiini n'ababaana abasiddwako emikono okubagulira Bayibuli. Era bo mba bakolera n'embaga ez'amaanyi, naye nkwegayiridde mugulire Bayibuli. Ate ekyo kimu, mukubirize okugisoma n'okusinga byonna naawe bw'obeera ekyokulabirako mu kugisoma. Tulemu okutya ebibuuzo, mutunulire Katonda oyo gwe mba mutya, ate bwe munaamutya nga mumuwa ekifo ekisooka bulamu bwammwe, ebibuuzo bye bigenda okubatya so si mu okubitya. Omukolo gwetabiddwako omubaka wa nnaka wa East Engineer Ronald Balimwezo Nsubuga n'abalala abatonedde omulabirizi Luwalira ebirabo. Wabula Balimwezo amuloopedde abazadde basemugayaavu abatafaayo ku nkuza y'abaana ekiviiriddeko abamu okutigomya abantu. Ati Reverend Frederick Lubega omusumba w'obusumba bw'e Kanyinya akubiriza abantu okuweereza Katonda ng'oggyeeko okusoomoozebwa kubayitamu. Bonaabonanga ng'okola omulimu gw'okubulaki kkiriza okubonaabona era abadde mu kusaba okw'okuza olunaku lwa lukka ku kkanisa ya St. Luke e Kanyinya n'okusabira abayizi abagenda okutuula ebigezo byabwe ebyakamaliza okuli aba P7 n'abasiniya eyookuna Katonda abakulembere. Abamu ku bazadde abeetabye mu kusaba basiimye Reverend Lubega olw'omukisa gw'awadde abaana baabwe. N'abaana baffe tubasabira omukisa, omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera, omwoyo w'okupawula, ogw'okutukuba abajjukize, ogw'okutukuba abakulembere. Abaana temukuze muli kubityalibadde omu maaso g'abazadde tetukola ki? Tetukula. Karo Namaganda akuliddemu enteekateeka asimye Vision Group olw'ebibuuzo by'okwegezaamu ebifulumira mu lupapula lwa Bukedde ne New Vision kyagambye nti kiyamba abayizi baabwe okwetegeka. Bukedde mutukolera ky'amaanyi okulaba ng'abaana baffe basobola okuvuganya mu by'ensoma kubanga mulina ba examiners abalungi abatuula ne basettinga ebibuuzo bino. James Magala ne David Tamale bakusakidde gwene ku lwa Bukedde TV.